Ekyabadde Namugongo kya Ssekinegula. Abantu baba babadde bangi. Embu n'abamu baagaaniddwa okuyingira. Awo ne basooka beekola ekigenyi. N'abamu baabadde babba. Abalala baabadde bakoona dansi. Abalala ng'ate bo baabadde beenywera nkangaali. Aterengera bano bo tulo twabayinzizza amaanyi oba baasuzeewa. Impozi baamala wiiki nnamba nga batambula bambi. Mu be baaganye okuyingira mwabaddemu ne bano. Sebo, what is your one name? Is Paul Baraba. Who? Paul Baraba. Nga muli babiri. Ate mufaanagana. Muli kuki wano? Nga mufaanagana nnyo. As this brother of mine, we are coming together from our parish, from our Lady Fatima. Are you sure? Ate tubeera tuli wano ne zireeto ono. Bano nno babadde bayimba. Wulira ono. Kyakuba kamini mu Kampala kwe kuyikanire mukazi we. Abakazi abangi wasabaki nga tolina nsimbi ezibaliisa. Abakazi abangi basaasaana bomweru yakulekamu. Tutu, nkwata mpola, oyinza okumenya kabirizi. Tuveewaawo gwe tetujja kusobola. Maama, lwaki oli wano? Anti eri wajjudde batuganye oyingira. Bambi, kati nno ogira ofuna ku luti lw'embizzi. Munne wa pooko ogira weeriirako. Nze siri eyo. Ndiye yante. Yano wali kukalayi. Okay. Mukulike yo kulamaga. Sigala ng'okyali ku SB4 MEDIA. Tukyakuweerereza ddala.